kati wano tutekamu enamba ya nini yaffe esimu 07 2 mwena lwe tutandise okukebera n'okuzza obuggya enkalala za NRM era ttiimu zaffe ziri mu ggwanga lyonna nga zirondoola okulaba enteekateeka eno bw'etambula. Njagala okubategeeza twaliro mbaddeko mu Kampala ne mbaako mu bitundu ebimu era nze kennyini nga mmyuka wa ssaabawandiisi ne bayo bempandiisa na wano ndi mu kyalo Gombe e nsanze abantu nga bangi era nempandiisayo omuntu naye ng'ekigendererwa kye omuntu okukebera erinnya lye nga kweriri abamu tusanze ngennanga muntu tezibaddeeko ne tuziteekako bazze nazo era n'emyaka ne tugifuna n'essimu ne tugiteekamu n'olwekyo njagala kwongera kwebaza olw'okujjumbira bammembers naye ate n'abakulembeze b'NRM okuba nti beenyigidde mu nteekateeka eno. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.